kubanga mungu pilira. Mwebale nyo kubanga tempo zimu kwa sakanya zonga zino. Ze sali nasif okubanga tempo zitu tambula wanawali. Mumbele okubanga tugabana maulire ate agafa musio na. Kakati, bie unye tubigu wa musi atenga bitufu. Waliwo mvubuka miaka asatu mugumu. Wetuwa mvubuka tuweka tubira mchibija chechimu. Yavuddeyo bwatyo nafuka mila kutaka na kuata akaweta. Nasaba na mukadde wa miaka atano mugumu obufumbo. Era ne namukadde tiyabadde na nsobiyo na tiyabadde na kuwananya kona. Nakiriza asobola kubanga afumbirwa envumula eno. Era watu yagambye yes eri proposal envubuka ono. Omvubuka gwenjogerako ye muyimbi wa gospel gwemmanyi obulungi ennyo. Omvubuka ono amanyiddwa nga Guardian Angel. Era nga bwatyo yabadde ku kabaga akamu. No mchalo ono kabaga kade kama zaliwa watu nafuka mira mungeze za kwaiti na asaba Esther Musira obufumbo era watu Esther Musira miaka 5 mugumu tiyakoze nsobiyo na nakiriza omvubuko na solo kubanga bechidara obanga amfumbirwa katindo ebisere bisinga mwizo okwewunya lwachi omuvubuka ngono yali badde a proposingira omuchalo omukulu ngono sija muita mukadde omuchalo omukulu ngono na ye okusinzira ku ye ndoza wiki ngemu ewedde byabye bigambo bingi nyi bagenda masino kubanga timbo za teka mu bubaka nga busindikira omuchalo no banga abuba atendereza omuchalo no ngeri ja sodo kubanga amubererawo nga akole bintu bingi nyo era okusinza ku bigambo ebyo abye na sodo kubanga ndabako ne imyo kubanga tempo zitegerako Gabira ganti omuchalo ono amukoledde ebintu bingi nnyo. Agamba nti yamusanga alabika nga akomye n'asobola okubanga amubbulula. Amusanga alabika nga buli kimu ekikyaka kyesibye n'asobola okubanga ate mpozzi amubbulula mu mbeera gye yalimu. Oboolyawo kisobola okuba financially, emotionally, physically n'ebirala bingi nnyo ezo okubanguluza. Omukyala yennanga yeewaddeyo okubanga ate mpozzi asupporting omusajja. Newe kitaba mu ssente, newe kiba mu ssente, ebiseera ebisinga bawaya 100%. Okubanga tempozi ba supporting abami naso okubanga tempozi baba agala no mutima gumu ero muchala abaya gadde abaya gadde ebisere bisinga mujje ko banabe nakuzina bamu abayayi yayi so omuvubuka ono Guardian Angel yatenda engeri omuchala ono jagenze maso nokubanga amubererawo engeri omuchala ono jagenze okubanga tempozi amulaga ebigenda maso omuchala ono engeri jasodo okubanga tempozi amulaga ensi nobwesimbu na bulichimu so nasalawo asolo okubanga tempozi amusaba obufumbo Era n'agamba nti olunaku lwe yagenda maaso n'okubanga agwa mukwano naye yamanya bumanya nti kati obulamu bwe butedde bwatyo musical yeeri yesigenze maaso n'okubanga esebengerera nebanga edda bujja ng'esituka olw'ebirowoozo olw'enkolagana olwa support omukyalo gy'agenze maaso n'okubanga atempo zamuwa era ekyo ekiggwa mukimanyi bulungi nnyo nti kasita propose yeggwa ebiseera bisinga ekiddako kiba kidaala Kakati ndo teweunya mukasera mpawe kaga omuvubuka ono Guardian Angel ngagenze maso n'okubanga akuba musira ekidala makeke oba mauno n'ebyenda bimwetokote kyona kibana abasazeewo kiri wakati waabwe mujukira mu nyondo za banga tedinaita odene yali omuvubuka ono kanali mugume yagenda na proposing ya girlfriend we Sasha Ferguson waisa kasera katono okwanjona ko kwa wedi kakati tulinda mbaga Kakati nonono tewe unyanga mchimu chigenze kwe chitio. Wango mtu watu kilo kule chikulu wange checho proposinga. Woku sawo mtu wabu fumba. Basi ya siku cho. Okuja kama mwa batoni ya biteka mwa muzanyo na ye. Nkaka santi. Ebisele bisinga. Aba achitegeza. Era aba achagala. Ate ebisele bisinga ngeje bachikola. Publicly kugabuli. Omwa manjine bachi publicizinga. Chila ganti oboli ya uri aba wili ngeogena maso. Angatafude yoku bichibi bogira. Kakati mwaba gama antimukade. Techiri iko miaka, kuagala tukuli iko miaka, atela enkola gana teri iko miaka. So, bando waso lukube lao, atene babi la burunji, banga liwana malanga bakola gana. Na ye chukumu mcho, nti katusubilo mvubu kono tainabi anonya umuchalo ono, ngano umuchala tainabi anonya mvubu kono, wabulanga bagala na hivya ndala. Tuba galiza mirembe, ate mpozi, nukubanga ate mpozi wafu nukufumba wawi, ate obwesanyo. Mwebali kubanga mugo bedela.